Tewali asigadeyo tewe wuzanti ate Nora, ruwa one Nora, oyo Papa Ras, Umal Nyanzi, Ronin Sereko, the main man, my brother, Joker, and then brother Coco on the solo guitar. Kakati, jetugamba chiriwe chiti, kasika mangu speed in, ya yiri yiri. Obuyimba batugendo okudako okuyimba, buyimba wafe, bwe nyini nyini, tebuliko kwebuzanti ate ntakulekeno, ntakulekeri, tuimba nye nyimba zaba kwa nuba fe. Netuzimba olusi bulungi olusi bubi naye kati zino zituddako zaffe za bwananyini COVID yaziyingira mu zandibadde zaafuluma dda ziri mu studio eyo w'omukugu Jude yazikanika dda naye COVID yazikwatamu essaawa yona najja kubanga oziraba ku lutimbe gaggadde PBS ne mudiro lyo buli wamu ng'okyamuka CBS buli wamu TV zonna nga zizikuba radio zonna nga zizikuba era katukino tandika nako Nora is going to open up for the band right away. Thank you.